ekisokera ddala ekigendererwa kyaffe tukituuseeko kubanga twajja nga tugenda mu East Africa George buli bwe yalemedde ogoba omupiira essuubi ne likendeera nga tulina ogoba mupiira gwa leero Katonda atuyambye omupiira ne tugugoba stage eno gye tubaddeko eyakota okuva kota finals okweyongera waggulu emipiira egyo tekibeera myangu obeera ne ba giants olina okubawa ekitiibwa naye ate tolina kubatya kye tukoze n'abalenzi bange discipline wise bakyali bulungi nyonyonyonyo gyebimu tweteeseteese bulungi gyebimu ebisoloseza ogoba omupiira wetutuuse wano ekikopo kyo tukyetaaga ekikopo tukyagala olaba tusomose wano kati ekikopo tukyagala kyetugenza okupulaningira tulaba I'm coach Fred Kasekende we have managed to win today's match which was not very easy we are now planning for the finals tomorrow we are ready more than necessary Match is single as a local state to be Ransibu. To be Ransibu to Volava. Funny chance, if you are going to be a chance, one of the chances, we are dependent. Neto is a good man, Wanga, Banavana, but talk crowd again of peace. A very pressure. Wango man of peer penetrative players, Kuba Iranga, stay of wounds. They won't be away with you. Suppose I'm going to one good day, Katuska's own Peter Kumu, who know who the Tono Katuka, to Sugar Tate. Nabenga tukoma ku mpira kwencha ngatuli timu ekyuse mu kubanga enchamp finals tolina mpira mulala kuona gati atika ninda kuno